kuleka enyo mukomola muko tuchagenda maso na Agataliikonfuufu na yinsaba katono soke nkulage ku lupapula lwo luganzi olwa Bukedde na olwa fulumye kunusu lukumi zokka ku olufunira era n'olwesigaliza ne lubalulwo Bukedde akulembeza guli erigamba nti FDC eyanise nabira ne yechanga abaka 15 balaze ekibajje ku besije NRM esazeewo ku kamyufu wewaawo ne mali omugagga omukazi agitutte mugagga kiya mali kyetwaliddwa byonna Bukedde abirina Bukedde akuletedde neggulire wano erigamba nti nasomesa Bobi Wine nzize tukole ani abyogera seya wewaawo mulimu ne paspial itomusubwa nusu lukumi lwokka Bukedde obwati bwafaananye olupapula lw'oluganzi lwekwate omanye ebisinga Agataliikonfuufu katweyongereyo tweyongeddeyo n'ekibiina kya NRM ekifulumiza enteekateeka eneegobererwa mu kulonda akamyufu efulumiziddwa ku kitebe kya NRM ekya ddondo era omusasi waffe kakuwe ebikirako bino To organize this election, we have come up with a roadmap. SEC approved with amendments. We've done the amendments. And this is the final copy, sir. Akachoke byokulonda aka NRM kafulumiza enteekateeka yakasiddwa olukiiko olufuzi olwa SEC ng'eno yegenda okugobererwa okulonda bagenda okukwatira ekibiina bendera mu kulonda kw'omwaka gwa 2020 mugumu. Enteekateeka entandika ku bbalaza ya ssabbiiti ejja n'okuggyayo empapula z'abaagala okuvuganya ku kifo ky'obwapulezidenti, bassentebe b'ekibiina, abamyuka okuva mu bitundu eby'enjawulo nga nojja kuvanga ennaku z'omwezi abiri okutuusa nga 21 omwezi guno era nga kyakukolebwa nga weeta ku mikutu migattabantu. Ennaku z'omwezi abiri mu bbiri okutuuka nga 23 abanaakiikirira obubondo okuli abaliko obulemu abakyala abakadde abavubuka n'abakozi lwe bagenda okuggyayo empapula ng'ennaku z'omwezi 23 okutuusa nga 31 omwezi guno abaagala okuvuganya ku bubaka bwa palamenti bassente ba disitulikiti ne bammeeya b'ebibuga lwe bagenda okuggyayo foomu okuwandiisa kw'abeesimbyewo ku kifo ky'obwapulezidenti ssentebe w'ekibiina kya NRM abamyuka b'asooka n'owookubiri omukiise w'abakyala wamu ne bassentebe wa NRM mu regioni z'omukaaga baakusunsulwa okuvanga ennaku z'omwezi 27 n'ennaku z'omwezi 28 omwezi guno ekya ddondo n'oluvannyuma basunsulwa olukiiko lw'ekibiina olwa SEC n'enneeka okuvanga ennaku z'omwezi 3 omwezi guno okutuusa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omunaana okuvanga ennaku z'omwezi 7 okutuusanga ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omunaana tabamiruka w'ekibiina olwo agenda okutuula nga bagoberera ebiragiro ebitangira ekirwadde kya COVID-19 nga no bagenda kulonda agenda okukiikira NRM ku kifo ky'obwapulezidenti ssentebe w'ekibiina abamyuka asooka n'owookubiri omukiise w'abakyala ne bassentebe ba NRM mu regionzi ez'enjawulo ng'ennaku z'omwezi 19 paka nga 2 omwezi ogw'omunaana ziteereddwawo nga zaabo abana abafikidde okwewandiisa mu nnaku ezaateereddwawo baleme kugalira bammemba baabwe bweru okuyega abalonzi nga bayita ku mitimbagano bassente ba disitulikiti ne bammeeya b'ebibuga baakuyega abalonzi ng'ennaku z'omwezi 10 okutuusa nga 27 omwezi ogw'omunaana olwo ate ababaka bakuyega okuvanga ennaku z'omwezi 21 okutuusa ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omwenda okuwandiisa abakiise gavumenti ez'ebitundu bammeeya ba munisipaali wamu ne bakansala kwakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogw'omunaana okutuusa ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi gwe gumu olwo kakuyege bamutandike ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'omunaana okutuusa ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi gwe gumu nga kw'okulonda kw'abakansala bano kwakubeerawo nga 24 okutuusa nga 31 omwezi ogw'omunaana okulonda abaka ba palamenti kwakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'omwenda omwaka guno nga baakusooka n'ababaka abakyala n'oluvannyuma abaka abalala baddeko abakiikirira abaliko obulemu okugombolola n'obubondo obw'enjawulo bakulonda wakati w'ennaku z'omwezi 17 ne 18 omwezi ogw'omwenda Robinah Nantale ne David Ssekayombya yakusakidde eggulu lino ku Bukedde TV. Ateddwa olukiiko olufuzi olw'ekibiina kya NRM luyisizza okulonda okw'okusimba mugongo mu kamyufu ak'ekibiina. Bwabadde basisinkanye bannamawulire ekya ddondo ssaabawandiisi w'ekibiina kino Justin Kasule Lumumba n'akulira ebyokulonda mu kibiina Dr. Tango Doi bwolesezza obutakkaanya. Akakiiko akafuzi ak'okuntika aka NRM akatudde olunaku lw'eggulo mu maka ag'obwa pulezidenti entebe kazizeemu okuyisa ekiteeso eky'okulonda akamyufu nga basimba mugongo. So twakkaanyizza nti okulonda abo abanaatukulembera mu kibiina kya NRM tugenda kusimba layini musimba alala ku muntu oba ku agenti oba ku kifaananyi ky'oyo omuntu
wetwali yagadde atukulembere. Mulukungana wabanda mulutuzidwa ba member ba SEC mu NRM ekyaddondo saba wandisi w'ekibiina kya NRM Justin Kaswere Lumumba anyodde nti kati beetegefu okugoberera ebiragiro bya ssaawa minisitule y'ebyobulamu era nti baakusaawa abakwasisa amateeka okakasa nti abalonzi bonna bambadde masiki nga banaagamenya baakukangavulwa. Naye tugenda kikola nga tugenderera amateeka ago agaateekebwawo ekibiina ministry ebyobulamu. Abatasobola kuyimirira mu nyiriri okuli abaliko obulemu, abakyala abazito n'abakadde baakuweebwa entebe nga ne bannakibiina abali mitala w'amayanja, Seeke yasazeewo balonde mu kisanja ekiddako. Wabula wabadde okusika omugwa wakati wa Dr. Tango Doyi ne Lumumba bwe balaze obutakkaanya ku roadmap ekakasiddwa Seeke ng'entabwe evudde ku Lumumba okugamba Tango Doyi asumira abantu roadmap Tanga kyagamba nti ebadde tennaggwa kukolebwa. Chairman wa Electoral Commission ne banne baakola nabo omulimu ogwo bagenda kutuwa details. The only thing is that they say release the roadmap with amendments. And those amendments are taking place. I've just asked my team, the typing has started. By 2:30. No, typing amendments, you don't type the whole thing. Muzanganda, you are living analog. We don't want an impression to go to the media as if the Central Executive Committee did not adopt a roadmap. Bannakibiina abaddewo boogedde ku nteekateeka efulumiziddwa ekibiina era ne babasaba okukuuma empisa. You must cooperate. Cooperation ye primer etwala enkulaakulana mu maka, etwala enkulaakulana mu kitundu, etwala enkulaakulana mu ggwanga. Buno obubaddewo butonotono. Ni kati omuntu akubeera mabega n'omanya nti abantu bali bwe bati. Abandi ye mabega abange bataano, oli ayina basatu, ga n'omanya nti owa bataano akoze eki. Nange ne nfuna kanyegenyege, ne ngamba kanisimbe ku vice chairperson, Kampala region. Zo sente z'okwewandiisa zisigadde ze zimu ng'abaka basula obukadde bubiri. Robinah ne David Ssekayumba bakusakidde gulino, Bukedde TV.